Nga waliwo akantu konna ke mulowooza nti muganda wange totabula bintu toleeta bugi mu bbaala mwana gwe tebagenda kubawa budde kwanukula submission z'abantu temukiraliikiridde mukikiriza. Waliwo ennono y'amateeka egamba nti oyo ali mu musango talina ate kulula bigera ate agende ku bisukka ku ebyo bye yaleeta mu kkooti. Bw'oba wawaaba ng'okaayanira kibanja ate totuuka wakatikati n'ogamba nti naye n'omukyala yamutwalirako. Tusuubira nti bannaffe bajja kukuuma ennono eyo babeere ng'ebyo bye tuleese byebyo bye baddamu. Kyokka ate era mu ngeri y'emu singa basukka we balina okukoma ne tuzuula ng'ekyo kye baleese kiyinza okukosa omuntu waffe. Munnanga amateeka gano nga tuddamu nga tugattaganjula nga tudduka mangu ew'omulamuzi nti bano basusse we balina okukoma. Naye atusuubizza n'agamba nti singa oli anadduka n'ayita ewaabwe nja kumugolola ettumba, ebyo sijja bifaako by'anaaba aleese, nja bisuula mu kasero. Ekyo kye kituleetedde obutaba na kweraliikirira. Ye nga lwaki tweraliikirira nga twaleeta ensonga zonna ennywevu mu buwandiike ne tuziteeka mu kkooti? Tusuubira nti omulamuzi oyo ajja kukola bwenkanya ng'era kaakano bw'abadde akoze bw'atandise okuwulira ensonga yaffe mu bwangu. Ekyo nakyo tukijaguze. Omanyi abantu b'ensi eno baagala nnyo okutereka essanyu lyabwe mbu banaajaguza oluvannyuma. So nga ate buli lunaku lw'oliwo ng'oli mulamu jaguza ekyo ky'oba otuuseeko. We are not worried at all because we are guided by principles of law. One of such principles is to the effect that a party is not allowed to go beyond the pleadings on court record. So I believe our colleagues, our land friends for the respondents will not cross the bar. They will be within. The pleadings will be on the record, and that the pleadings on the record which will guide us in the course of making our submissions. Olw'okubeerawo nga mugoberera ensonga zino ez'amakulu okulembeza bw'eggwanga. Olwaleero luno tubadde mu kkooti enkulu wano e Kampala nga tuzze okutandika okuwulira okujulira oba petition Honorable Mathias Walukagga yateekayo mu kkooti nnaku nga 3 emabega nga tuwakanya ensalawo y'Electoral Commission okubujja ku Kakonge mu bubaka bwa Busiro East Constituency. Era tubaddewo mu kkooti n'Electoral Commission nejja ne Mwami Lubowa ne bapuliida be. Mwami Lubowa tabaddeewo ne bapuliida be babaddewo. Era ng'amateeka we gagamba ne muganda wange Nalukola we bategeeza ennaku ebbiri eziyise nti omusango guno gulina kuwulirizibwa mangu nnyo kubanga mu mateeka kwe kirina okubeera ng'ensala erina kufunibwa nga tebannamaliriza nakuba baloti. So kakati olwaleero kkooti ewulidde omulanga gwaffe tubadde tuteesemu okusaba nga tusaba kkooti evalidatinge petition yaffe kubanga mu mateeka petition enakolebwa mu nnaku 5 naye Electoral Commission yayisa ekiragiro kyayo ku 25 Novemba n'ekituulira n'ekifulumya nga 9 Desemba nga wayiseewo ennaku nga 14. So kkooti ekkiriza okusaba kwaffe ne validatinga Electoral Commission egambye tejja kuwakanya validatinga petition yaffe. Kkooti n'esaba Electoral Commission ne Mwami Lubowa ngebawadde olunaku lumu bateekemu empoza yaabwe tusobole okuddamu petition ya Honorable Walukagga. Naffe ku lunaku oluddako lwe lujja okubeera olwokuna tuteekemu okuwumbawumba kwaffe ne rejoinder singa ebeerawo. Okuwumbawumba nti nsonga ki ze twagala kkooti esalewo eggoye era mateeka ki ge tusinziddeko okugisaba ekyo. Olunaku oluddako lwe lujja okuba olwokutaano kkooti eragidde Electoral Commission ne Mwami Lubowa be twawaabidde nabo bateekemu okuwumbawumba kwabwe. So wiiki ejja nga 22 tujja kuba Lwakubiri
Monday kooti lejja okuba nga etuwa ensalawo yaayo naye tutegeezezza nti tujja kwetaaga kujja wano ku kooti enkulu tujja gifuna ku ikimis oba ku email zaffe. So mu bufunze nti wakati wa leero olwokubiri ag'obuyigirize tegannakyuka era electoral commission yali endowooza egezaako kugakyusa. Tukyali bavumu kubanga Honorable Mathias Walukaga akyalina certificate eva mu National Council of Higher Education ekakasa nti obuyigirize obwetagisa okwesimbawo abulina. Ate ekitongole kirina obuvunaanyizibwa obwo ye National Council of Higher Education ne UNEP ezaamumakinga. So oba onoonya obulwadde ne bakukebera ne bagamba nti ekyuma kisanzeemu malaria ate oli tayinza gamba nti toli mulwadde ng'ekyuma kikoze eki kikusanze. So ffe twayita mu bukungujja bwonna obwetagisa okulaba asomye n'atasomye asaanidde Honorable n'abuyitako. Obuzibu bwe tulina bwe busosoze nti abalina ssente nga basobola okusomesa abaana baabwe ne bava mu kibiina kimu ne badda ku kiri mu myaka emigere basosola abo abaajigirizibwa olw'embeera emu n'endala ne bava mu ssomero ne bakomawo nabo bakole ki beeyongerewo. So waliwo abalwanyiza obuyigirize n'obumanyi mu ggwanga muno. Kyova olaba nti Mwami Walukaga ekimuluma era ekimukubya busosoze abaasoma ennyo abalowooza nti baasoma nnyo kuba bamanyi Oluzungu balowooza nti ye tasaanidde kubanga yayita mu Machwa Age Entry bwe busosoze obumbonyabonye. Reverend English Council about what transpired in court and whether your position still holds. So today we came for the hearing of the petition challenging the decision of the Electoral Commission. And it's very good that the Electoral Commission came to court and Mr. Lvoa, the other respondent. So the court has directed the Electoral Commission and Mr. Lvoa, the respondents, to file their reply and defense within 1 day. So by close of business tomorrow, they must have filed their defense. And then the following day, which is going to be Thursday, we should be find our rejoinder and at the same time submission. Court has said we do return submission where we raise the issues we want God to determine and the law on which we are basing to ask for court to overturn the EC decision. And then on Friday, the Electoral Commission and Mr. Lvoa will be giving their side of submissions. On Monday next week, which is the 22nd, court will be delivering its judgment as far as this happens. The lawyers and our client were not worried because the law has not changed. The law on who qualifies to contest for a member of parliament on academic grounds is settled. The National Council for Education and the UNEP, which are the mandated legal bodies to tell us who has the books and who doesn't have the books, already pronounced themselves. And Mr. Walukaga has that document. The Electoral Commission has that document. Now the Electoral Commission, we are faulting it for taking over roles that are not its roles. It's like a husband being found in the kitchen attempting to serve soup. I tell you, no, go back to the dining and wait for the food. Whatever food is brought is what you should eat. So Electoral Commission, they brought you food, well-cooked food, in terms of a document saying Mr. Walukaga has the relevant qualification. And finally, I think the problem we have is the elitism and colonial mentalities, plus discrimination, where those who had the opportunity to study straight from nursery, others even conduct graduations after nursery. Then they go conduct graduations after P7, after senior 4, after senior 6. Then they go to university. Now they think other people who are disadvantaged in life for so many reasons should not have an opportunity to share in the national cake. If Mr. Walukaga took the initiative after 25 years of life and struggling to go back to study such that he can also share on the national cake, then why are you chasing him away? Because you think an equivalent to senior 6 is not enough. Who told you it's only Movit which works? There is Samona, there is the Baby Jerry, and all of them are Jerry's. And Mwana Mujimu. So whoever... Thank you, Council. So thank you very much. Omubaka wa Busozi Mathias Walukaga wano
retreat towards court. Tusuubira nti kooti ejja kuwa ensala mu butuufu bwayo kubanga mwami wa Lukagga yafuna certificate okuva mu National Council for Higher Education era certificate eyo gye yakozesa okubeera nga asunsulwamu yensonga lwaki akakiiko k'ebyokulonda kamukola ki kamusunsulamu mu bufunze kitegeeza nti empapula akola ki kitegeeza nti empapula azirina. Njagala okwogera ku nsonga y'empapula zino nti mu kusoma mubeeramu amakubo mangi. Mugamu ku makubo ge tulina omuntu asobola okukwata ekkubo, asobola okusoma diploma, asobola okusoma degree, asobola okusoma certificate era n'abeera ng'alina ebipapula ebyenkanankana n'ebya siniya ey'omukaaga etteeka lye bikola ki ebisaba. Naye kyatwewuunyisa nnyo era kyatukuba enkyuko okulaba ng'akakiiko k'ebyokulonda kawanduukulula Honorable wa Lukagga ate ng'ebbaluwa kagiwandiika ennaku z'omwezi nga 25 ne kagiriliizinga ennaku z'omwezi nga 10. Kino nno kiraga kyekubiira, kiraga obutali bwerufu mu nkola ey'emirimu. So Abannayuganda batunuulira kooti eno, omulamuzi atugambye nti tujja kudda ng'ennaku z'omwezi 22 tulabike nga tufuna ensala oba ng'awa ensala. Naye kyenjagala okutegeeza Bannayuganda nti bwe babanga bagamba nti omuntu waffe talina mpapula, omuntu bamunominatinga bati, kitegeeza nti tekisoboka kuba nti yanominatinga kubanga talina mpapula. Ye national kale bw'abanga bagamba nti talina mpapula, National Council of Higher Education yakozesa ki okumuwa certificate eyo oba okugeraageranya empapula ze nti zenkanankana ne siniya ey'omukaaga oba oliawo n'okukola ki n'okusukawo. Kitegeeza nti basooke bagende mu National Council for Higher Education, abakulu abo bababuuza ebigambo. Era twagala tusaba kooti omulamuzi bw'anaaba awa n'ensala yo yeesigamire nnyo ne ku kakiiko kali akakulira ebyenjigiriza akawaggulu mu ggwanga, kubanga ke kakakasa nti omuntu waffe alina ki, omuntu waffe alina. I think that's kino kirekawo ng'amagana kibiina ebisebyo ebyenjawulo. Of course kikyewuunye kitiisa, naye nga bwe tugamba nti bulijjo tulina kubeera nga tukuba omuntu olabe tumukuba knockout. Nze ffe tusuubira tujja kuwanga mu kooti wano, tusuubira nti because tulina okukozesa buli muwaatwa bwonna obuli mu mateeka okujja okulaba nga tubanja obwenkanya. Mukimanyi bulungi, era njagala okutegeeza Bannayuganda nti sigeddamuzi nalyo liri ku kigezo. Buli institution mu gavumenti eno eri ku kigezo, kubanga abantu bakozeseddwa ne mu bintu ebitakola ki, ne mu bintu ebitaliimu. Bantu bangi wano Lwashande oli owesembabu mwamula aleese mu certificate awo obutaliimu, ye bagamba nti asigale mu kalulu. Kati ojjotya omwami wa Lukagga ng'ate n'okusoma diguli ate agenda mu maaso n'okusoma diguli. Certificate yayitako wadde n'omwezi ng'afunye admission mu university, buba butali bwenkanya bwa kikula ky'obula. So nsuubira nti tuzze wano kooti twekubire mu nduulu tulaba ati ensala omulamuzi y'anaatuwa, naye nga tusuubira nti bajja tuwa ensala eyo egwanidde, era nsuubira nti tujja kuwangula. Lukagga n'abasinga feba National Unity Platform ekibiina kyenzikiririzaamu kikkiririza maanyi g'abantu. Amaanyi g'abantu yonna gye tulaga Parliament wa Busiro East, era njagamba abo bonna abali abegwanyiza basooke banoone ku vvu, kubanga n'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu onakulegula yakitaanyiza n'akakasa nti Mathias wa Lukagga ye mubaka wa Parliament, ate nga musajja munyiivu.
tekiriiko nti omuntu asomye mu budde ki omuntu ne abantu abasinga era njagala message eno ngibawo bangi baali bagamba gundi lwaki teyasomanga muto obusobozi tebwaliwo Walukaga bw'aba yasobola okwekubiriza n'addayo n'asoma era ng'agenda nakutikkira ku St. Lawrence University. Bannayuganda abantu ba Busiro East bonna bakimanyi nti Mathias Walukaga ye mubaka wa Paalamenti wa Busiro East. Nja kwebaza omulamuzi olunaku olwaleero agezezzaako okufunza ku budde kubanga obudde tewali era tusaba omulamuzi kubanga Electoral Commission yewe obuyinza bwetalina. First of all, yasooka negamba we have nominated nemunominatinga n'eraga ensi kiraga nti tebakeberamu ebyo bye banominatinga ne akakiiko akawaggulu ne kalaga embeera eyo. So mu mbeera eyo tetugenda kulinda okusalawo okwa Mathias Walukaga. Thank you Katongole, Julius Katongole, kansala addako LC5 Lubaga.